Olukiiko luno lwetabiddwamu bakansala ku disitulikiti, abakungu ba Ssaabasajja Kabaka n'abakulembeze ab'enzikiriza ssaako abatuuze. Bakansala ku disitulikiti nga bakulembeddwamu Irene Mwebe bategeezezza nti enguzi esusse naddala mu bintu ebiyingizibwa mu ggwanga ate nga bigibwako omusolo, ekintu ekinyigiriza abantu ababikozesa. Ne bajja mu midaala gy'engege ne bakwata owabodaboda avuga engego zitwala mu katale ng'ate okuyimba zayingira gavumenti ng'ekimanyi. Ne batuka ku nguo kumpi banaatera kujana mu ntamu bakebere wakumbi ebyennyanja bifaanana bitya. Gwaneebuza kinubira ku maanyi ge yalina eyalaga ebitongole bonna obufundu obulimu nga kati ali mu ttaka tennayamba baana be. Nali enguzi yetusingako amaanyi, oyogeza etteeka ateekayo ssente. Kaakati n'okusonga eyo nti tetulina tetugenda kukola. Wano ba minister okuli ow'ebyobulamu ku disitulikiti y'Ekalungu, wava muno Kizito n'ow'ebyensimbi Kalyango Charles bagamba nti obukenuzi obufumbekedde mu kugaba emirimu y'Ekalungu bususse ssaako n'abakozi abeebulankanya ku mirimu. Corruption alese ebintu bingi okwali oluguudo olugudo lugasa abantu fenna abatuwa emirimu omuntu atya nti abantu b'Ekalungu bwe tujja okusaba emirimu y'Ekalungu mutujjako ssente mbigirifu. Kaakati tusobola kubeera wano okolere emitwalo ataano nga wasasula obukadde 10. Abatuuze bagamba nti enguzi yeeviiriddeko emirimu okukolebwa gadibengalye ku disitulikiti. Ffe twogi tunaye ogwamutereka nga waliwo oda kulobwaba tujja kwogera amawango byagambye emitaafu gikwezire gikweyongere nti bwe baba bagenda okukola ekitimba ekigenda okunoonya abalya bajja ne bayita mu bannabyabufuzi kuba nabo bagirya. Meya wa Kalungu Town Council John Kiraga agamba nti bafubye okulaba nga balwanyisa enguzi naye ekyalemedde mu bakozi ba gavumenti. Nembeera nga mulimu ssente zaali badde zisaawa ku nguudo n'omala quarters bili nga enguudo ezo ssente zifuluma naye ngaate enguudo tezisaaye. Nga ba auditors banaagenda okujja oluvannyuma lw'emyezi mukaaga basanga kuliko omuddo naye ng'oli afuna we yeekwekera okulowooza nti omuddo ogwo bagwameze mu sizoni eno oba ewedde. Amyuka ssentebe wa disitulikiti y'Ekalungu Gerard Kigundu agamba nti enguzi bw'etuuka ku basoolooza omusolo ne gujja bagira kw'ossa n'amateeka agataluma bwe kituuka ku buli bw'enguzi. Tasasuba musala gwalina kusasuba nga tukimanyi. Ekirala tulabye wano nti waliwo overpayment. Lwaki omuntu omusasula ssente nyingi ng'okimanyi? Akuliddemu enteekateeka ey'okubangula Banna Kalungu mu kulwanyisa enguzi, wano wasabidde abatuuze okwenyigira mu kulwanyisa enguzi. Nti olaba mind change ey'okulwanyisa obuli bw'enguzi etandikire ku ffe. Ffe nnyini tujjemu okubeera nti nno enguzi tugiraba ng'ekintu ekisobola okutumalirawo ebyetaago. Naye enguzi tugirabe ng'ekintu ekibi nti bw'olya ssente z'oluguudo enkya tujja kusanga nga gwe ogudde mu binnya. Titus Jemba ne Katopo, BBS Telefaina, Gambuuze.